Information here, you Twitter go save it. Honorable Shamim Malende like never before. Twitter go save it. Honorable Shamim Malende. Omubaka wa parliament ya Chikira Kampala like never before. Kuwanga utoge la katisa. Wazino. Obulamu wa buli gumatiga alibubi. Njoko mategeza. Shamim Malende aze afuna obuzibu. Nenda abantu abasinga tubitwala for granted. Ngabantu abasinga tuloza Shamim Malende alabika lumujo nenja go kwategeza nti bonna abazibaze bafa bagana fa ebizo batufako tutandika bo tutye tugamba oyalabika ali mu politics holale bo Shamim Malende rero ali ku kitanda ali bubi mutuseko tasobola kuogera mutuseko ebintu bimunyola mu rubuto bakayateka zino basobeddwa tebamanyi kitako. Wotuke nakatisha mimi Malende mbabuli ya mazima wotunabate tutakse musala baganda banga mwizo kwete mtabate gashe Malende yani Shamim Malende ye beba mwe nyingo ze twatandikana zo mwenu revolution Shamim Malende Shamim Malende yo mtu kwete twatandikana mu revolution abadde mu bintu bingi njako kubala gako kubifana nye bimu mwizo kuba bamu mwabira bila kona lembo Shamim Malende elomega kutuwa tuwali tuogida njaga mwete galiza burunji yoyo Shamim Malende oyo Shamim Malende awo tuwali tulimu vacation nakawa vacation institution nga tulimu kugula wo people power mumu ulaba ndoza tuwali nze kona lembo jore senyoni na angi his excellence suma sentamu chagula nyeri ya tutumye kuvacation nakawa vacation institute nga tugenza kujibula kukutengeza people power that was in 2019 ndoza mumulaba burungi ndoza mumwetegereza that is Shamim Malende kuengeza ko kubagamba Shamim Malende yo muntu azenga abwera buli wamu edda na fanya mbagamba anti buli omu wali njagala banange mwebereremu Nema kama timisa Museveni akoze sobu tuwa, tosobola kutegera wo bwa kuwelede. Tosobola kutegera wo katuwe kagenda kuita. Nino kubanga timisa Museveni ya soka na kuatama na Uganda obongo. Ntio mtu amara kufa nebali wakaba kiliza, ntibandange bintu bitufu. Ntio mtu amara kufa nebali wakaba gamba bandangi, umutia badari ya dara. Wano naduli, jakana, lumbi ya vana agamba nti, jakana pamuwa dobu tuwa. Netu chituwala for granted. Jakana tewai taona mwezi. Ngari mufu. Aba ntubanji vazeba fa. Tu ino mwana afea kafa recently. Tu ino mwana afea kafa recently. Ba mwade butuwa. Mumanyo yomwana ya bade futu soja. Yavayo. Na kuwenduru. Na gama nange sababu yambi. Nene tu gama ndo ae kuna limbi ya bufuzi. Vutoki na kati omwana ya fude. Nenga yavayo. Zujo kila mpensa kuna yifana nyibi. Nifayo nenga abanangi abana bafe bali mubawa butwa bali mukuba wamba bakozesa drone bali mukuba obutwa kati wetu ogirire sawa za lero kuna lebo Shamim Malende obulamu bwabuli mumatiga kubanga ya collapse munjagala mudde mwetegereze Malende weyagenze unaku ngagenze mu bizonto weyagenze mu bizonto njaga okubategeza one nabade njogera ku kone king Andrew mumumanyi burungi. Namuga amana sobode kujja naye mutushikirire. Nangamba ne kona lebo tali burungi bakubanga twewaliriza oleso nga abadde ino okugenda. Nangamba naye kona lebo tali burungi. Namugamba tekinagamba yafunye mukoka. Tutiraga mati yafunye mukobu nafunafu. Nenga mukazi watu obulamu bwe bwabadde butandise okubeera nga busenzera. Bwabadde wa yesterday oregulo Shamim Malende yabadde ali mu kutambula nazirika nagwe ekigo ne bamuddusa paka Lubaga hospital naye si gwe gusoose nabagamba Museveni obutwa bwakozesa gwe izo obutabutegeera
ne akatwa ka Museveni katampola teka kutira ombu mu ufide waluwa instantly akatirawo ne baba wakatempola ampola waluwa mutobe bawanga bugena kutta mu yake 3 ne baba akachanga kagena kukutta mu mwezi gumu ne baba wakawikse b ne baba wo kugama bwa bikabwa njawo akajja kana kali ka muta mwezi gumu miezi 2 katona lebo Shamim na mugamba ati hona lebo oyino genda bakukebiri ne mukazi watoro kubanga nti yali alaba nti awulide bulungi noza mujuke ko mabegako era we yaluwaga kati ebintu abisinga muso the times bine bintu byogerako abamu ne bagamba na yali bali muna bya bufunja ko babuza Shamim Malende bya bufuzi bya chanunya he is one of the performing MP between now on mu Uganda he is one of the performing MP fenefene between midizam ye minister which is the shadow minister of justice and constitutional affairs Shamim Malende kuingeza ko kubagamba sawa zinene Shamim Malende iyo mtu azenga jaba na makomera abade mu misango minji emabega ko bata niko kumutisa tisa mujuke bunjo era gende kubya ko na legose ginya nibageza ko nokuwe moto kaya masasi emipira saga amwe udise bino bina mubimanye nibageza ko kumutisa tisa nibageza ko kwagolo kumuwa center vimu mu musango ko na legose ginya Shamim Malende na agana njagala mumpuliza bulungi baganda bangi kati wotogera lero mukazi watu mutuse ko tasobola kuogera tasobola kulya kati mwabaye kampani yaga okubategeza mungiro okusabira mbaka wamu Shamim Malende chaina chanu nyambu banu nya kamera kamera ze zimunonya Shamim Malende tachaina chaga muno ayagala political mileage ye mubaka gwe tuina kati mukampala she is the woman MP we have ye mubaka aliwo nenge okukwategeza obulamu bwuli matiga Shamim Malende chitoyebereza okubanti bamuwaddo obutwa nchidamu Shamim Malende chitoberezo okuba ati Shamim Malende bamuwadde obutwa ate nga bayakate bakabumu wakati babu muwadda munyuke bulungi nnyo nga bene bagamba nga honorable council wa Mary na bene okola live nga tena bana kubamula bubi ne bagamba council Mary bananga alimo obukosefu nitongere okumusabira ne waliwe kitali kitufu kasumi natani kukufuna ulcers, natani kukufuna ebimuruma murubuto, nga Shamim Malende. Tuwage ndo kuchizula, nga kanso wa Mary Anthony. Nga vamo ubutua. Ubutua nebuva mche vaita kansa. Is it kuleni kwa kansa? Musajia achari Amerika, alimu kubatulinga na kansa. Kati ebintu bino njagwa kubategeza anti, tubi ogira, neba utopo singine babitu wala for granted. Abamu, Bobaloza, everyone is politicking.